Iwaina ilai rajun. Mabulumuko. Chitalunyo chitalunyo nini tala. Nsaba okutwala obuvunaanyizibwa buno okubikira eggwanga lyonna nti Oweekitiibwa Paul Kato Lubwama Mungu amujjuludde. Ntegeezeddwa nti afudde kusanga musanvu gwennyini era ne ngenda wali ku Stanna we babadde bamuddusizza nga Mungu yamaze dda okumujjulula. So kati tuli mu nteekateeka tulese maiti ya Kato wano ekolebweko postmortem mu kudwalira ekkulu e Mulago ate ebinaddirira tujja kuba tubibategeeza mwenna nga famire. Bwe tuvaawo wano tugenda maka g'Oweekitiibwa Kato eri ku lusozi e Mutundwe tujja kuba tubategeeza ebisigaddeko awo. Twebaza abantu mwenna abavuddeyo ne babaawo ababooda abayimbi abasanyusa b'abantu mwenna ba promoters bonna ababaddewo ne mikwano gya Kato n'ab'enganda tubakubagiza mwenna eggwanga naye ate naye ne tumusaasira nga ne tubasaasira nga abantu bannamawulire mwebale mwenna kubaawo n'okuweereza amawulire gano ebisingako awo tujja kuba tubibaweereza n'okubategeeza puroguraamu enaddirira ey'okuwerekera Oweekitiibwa Kato Lubwama mu kifo kye gy'anaaba aterekebwa ekyoluberera paka bw'anaasinkana Allah subhanahu wa ta'ala oba gy'anaasinkanira Katonda we abeere nga abuuzibwa ensonga ze ng'omuntu yenna. Nkubiriza abantu bonna nti okufa si tteeka wabula kya butonde ffenna tujja kwomba kufa. Olwaleero Kato oluddako ffe buli omu tamanyi lunaku lwe na ngeri ki gy'anaagenda. N'olwekyo bw'abaawo Kato yenna gwe yanyiiza ng'omuntu musonyiwe kale jjukira ebirungi byakusanyusaako omusabire Katonda amusaasire kuba Kato gy'agenze ffenna ng'etteeka gye tujja okugenda. Honorable tuliddeko ku kya wiiki. Ya Kato mu bigambo bye yangamba ate n'abalala bye bakakasizza yangamba nti mwe muli basiraamu naye temunyangu ya nze mumpeewo wiiki awo abaana bange bonna babeewo Kato ayina abaana abali e Canada n'abaana baabali wano abaana ba Kato baana bampisa nnyo baana balungi nnyo mwenna mujja kubalaba. Kato by the way as a father is a great father so njagadde okubakakasa ekyo nti mukole puroguraamu zammwe zonna naye nga muzimanyi nti Kato yamenya dda protocol ye kennyini ye yagyemenyera n'agiteekawo kakati wa wiiki naye era tujja kubaawo wiiki kubanga ffe obuvunaanyizibwa bwaffe kwe ku onalinga wiiru ya Kato nga bwe yandibadde ne bwe yandigaye mu malo omwezi tetulina kyakkola twandimaze omwezi nga bwe tuline Kato waffe paka bwe tumuteekayo because omuntu yenna bw'aba afudde it's great to honor their wish because tebayinaayo lukuŋŋaana lulala lwonna. So mbebaza nnyo nti ffenna tugendere ku ekyo tujja kulinda enteekateeka Parliament gy'eba enaaba nayo neffe ng'abantu mikwano gya Kato ate ne famire ye gye tugenda okugenda gy'eri tujja giwa omukisa naye ebeere ng'eteekawo input. So tujja kubanga tulabirira abantu buli lunaku ffenna nga bwe twekozeemu omulimu ate era bwenna tubeebaza abantu batandise okuweereza ssente. Abantu mu butuufu bandibadde balamu okumanya abantu ababaagala naye abantu batandise okutuweereza obuyambi ne ssente mwebale nnyo mwebalire ddala buli omu ky'okutteeyo ky'owaddeyo naye okusingira ddala okubaawo ne bwe tunaaba tunywa buugi nakulya muwogo no problem. Brotherhood is what is most important. Ekiriwo kimala kye tujja okukozesa. Kato sawa mwenda ogw'emisana eggulo kye twandiise eggulo Monday naline Kato Tuesday Kato mulabye naye ekyewuunyisa nti ebbanga lyonna lyendabye Kato lwensembyeyo mulaba lwe mulabidde eddakiika entono lwe simuwadde budde ne muga Kato nnyina wenda so nga ate buli bwe mulaba tutuula n'akubuulira ate Kato bwe musinkana tanyumya bya bufuzi akubuulira bya mizannyo byeka kati tutegeka tugenda njagala sieta nnyeyeddewo bamaliya mundagire babe mu kibi tuddewo tuentertaininga abantu ate najja n'akunyumiza nze yambuulira n'abayimbi nagaanayo omanyi nti omwana oyo ayimba
aina ne ka video kwa koze ngaka ah ah kakati omwana ono ngeri ya trending kakati trending ebabiri songa atamwagala abayagala omuntu kato omuntu gwayogera ko manya amwagala and is a very friendly person so nsimye nyo ba promoter ba bajjo ba ni ba bitex okubanga bali wano ba balunywa mikwano gya kato kumba, message semakura haji yaruna mutima gundi mutima wali abe muchibi wali gundi abudumulasi n'abayimbi abalaba comedians reini mwebali nnyo mwebalire ddala benjogeddeko ne besimenye mubeereyo kubanga mu entertainment industry mutandise okusettinga trend by the way the world must catch up with you kubanga jemuli mukusettinga kakati namwe muyina official bali yammwe ate gye mugaba ti parliament ne bweba tegigabye musicians can come together and entertainers ne bawa omuntu waabwe a befitting send off n'olwekyo nkibeebaliza ne mu association ze mukoze munno mukabiye munno ddala so ba musicians abayimbi entertainers ne media industry bwe muba muli wamu if 200 of you contributed nga munnamu omu afuddewo it can be buli omu ajja kuba insured n'amanya nti bannange bakola ki gye bali so mbeebaza nnyo omukwano gwe mulaze era ffe tetunnakwata mu nsawo olw'ekyo kye mutulaze omutima ogwo omulungi twebaza ababooda abatuwerekedde mwebale nnyo mwebalire ddala mutuwerekedde n'aba funeral service ate n'abeemulago nze mbadde simanyi nti abasawo bakeera wano ku 11 kitundu olwaleero mu buli mbeera olina ky'oyigamu ekyo nakyo nkiyize kwegamba bwe mba wakuboogerera nteekwa okuboogerera mu ngeri ey'enjawulo ababooda bantumye mbagaye pamiti eno n'okuba ku bajjeeke pamiti waakiri eddeku etaano naye pamiti y'emitwalo ataano ng'ey'omuvuzi w'ennyonyi tetuyinza zikombe pairoti noze layisinsi ya pairoti y'ataano n'ey'owa booda tetuganye bonna basaabaza bantu naye tujja kukikolako ekyo bannaye ekyo banja muli interesezza osanga n'abaana ababa kubayinuka banaakomaawo nga bakitegedde nti temuli baakuliibwa nammwe pamiti muzaagala naye ezebbeeyi ezigula ne booda nammwe zibalemesa neebaza abakuumi bawana emulago n'abakolawo batulabiridde bulungi beebale nnyo beebalire ddala so abatwala department eno ey'emulago ne mulago hospital mwebale nnyo mwebalire ddala neebaza oweekitiibwa speaker mukubidde era n'atuwuliriza twetondera bonna be tukosezza mu butanwa oba mu bumanyi mutusonyiwe ku lwa Katonzi nkyeyongera okwetonda kubanga ffenna abantu tusobya naye ate Kato mwagazi w'abantu yaze pure heart ne obubaka obwo nsaba Mukama Katonda mwenna abatukuumire tulabike eri Mukama Katonda eyatutonda nga ffenna tuli balongoofu amannya gange nze Nsubuga Mustafa nkola ne Alihira Holdings ate era tetukolera tetusijja bayita baavu omuntu wa wansi omufuna mpola ffenna gye tugwa nange ndi mufuna mpola so sikolera bantu sina kika kye ngamba mbuno nonkolera baneno wabula buli omu era buli omu nga bwozze bwe tukola ki bwe tukwata kati Alihira Holdings Uganda Limited tusangibwa Kamocha Prince Charles Drive plot 45 Kamocha we wali offices zaffe tuine namba za masimu esoka ya Airtel 07017 66992 ne ya MTN 0789224230 abasinga batumanyira mu biodigester kuba wetuvudde nnyo mu kamera naye nga bakiranti baffe abapya n'abakadde bagenze bakitegeera nti no ne general construction yenna mwetuli.